kadam bulungi yambale bulungi kawesa nakyo kawesa mwali abadde masiko mulamba ngoli ebyeddiini kawesa balako kamuje ekyo mukama atubonereza kumwekwasa mboli luloko namawulire jankugende mukusiini genda gye bagenda okuziikula omwana genda gye bagenda okuziikula omwana bagamba mugenda ono genda kuziga genda kugira bwebere kawesa natta omwana mumukuba tumukube bandabako yoyo mwana baziike omwana bali baziike wangi mbeera abantu gye balimu mbinyo mbadde ndowooza poliisi yandizeewo okwo wano ne tulaba kubanga bwebe tutta abasibe ne bagenda eri tekyandibadde kya bwenkanya bakutta abantu abo batebeza okutta omwana nga babagamba batwala ku ssiini babalage we baateeka omwana naye bwebe batutte butwaza abantu bano bamenye ettooyi baliwo ebintu ebirimu omukeeka mulimu ebigoye bo bateebereza alabika ye mwana Moche. Acá me voy a
Mukutiya. Kirira ngolabe. Bapa bibanja okutegeera ne poliisi ya sente biri wano niyo muntu babisomesera omuntu bamukuta nga n'omulambo weguli bamanyi weguli bali wano basirise ati polisi ebetuyamba ki omutemu bamusibira omuntu ebetuyamba ki omutemu bamusibira ku polisi wana ennaku ebbiri eziwera ddala bwebaba nga polisi ekuyamba bali ba polisi ku kyalo omwana wange bamuta ne babonya ati abalamuli batulemeza wano okuva jjo onaleera essaawa musanvu batuyamba batugambe waliwo ensonga okumala ennaku bbiri nga patrioti bamanye obulumi lwaki kati betwandibadde tuvunaana oba babandize ne bakakasa babaddusizza abantu tusitule omulambo tugutwale tugubasuulirawo tebasobodde tuyamba bavayo batuyambe baleme kulabikiranga mu misango gy'enjaga kati wetalabikidde muguno omusango nga guno onatuyamba ddi oba tabagaana omwana wuyo wali mutoyi banange mutuwe ku buyambi batuleze bataleka musibe kulya polisi kati kituyambira banga batatuli kubasala kupolisi omwana wuyo ali mutoyi mumuteeka batusiriwazza tuze wano maitiri omwana wuyo ali mutoyi mumuteeka bamusize mumuteeka omwana ali tutujejjirayo bamukubidde n'essasi nga pulezidenti tukole tutya balabikira mu misango gyanjaga yakutte mwana yakoze biki nekino emisango nga gino tuyambe okusente